Director wa Kampala Jennifer Musisi Makula alangiridde enteekateeka z'ekitongole kya KCCA ez'okweddiza omulimu gw'okuteekerateekera pikipiki za bodaboda mu Kampala, nga kino kyakuyamba ekitongole okulondoola emirimu gya bodaboda n'okukyanguyiza okubawoozaako omusolo nga bwe guli ku bantu abalala abakolera mu Kampala. Twagala tulabe tunaatereza tutya bodaboda omujjuzi, enneeyisa n'ebirala ebyefaanana bwe bityo, era kati tusemberedde okutandika okubawandiisa. Manye bameka abali mu kibuga bakolera wa nawo bateeka okubeera. So kigenda kutambula nga kyeyongerayo mu maaso kuba kifuuse ekizibu kye tulina okukolako. Musisi era alabudde abo wa ssente abaana b'oku nguudo nti balyekamanye kubanga bano bye babasibyeko. Etteeka liteekwa okuyisibwa nti omuntu yenna awa omwana ssente ku luguudo bwe tusookerako okusiba. Nakati nga tunayisa tteeka mulekerawo okuwa abaana ssente. Kuba waliwo n'abantu ababawa n'emmere, omwana bw'amanya nti emmere gye bampeera wano ku sitriiti nnungi nnyo, tajja kuva ku sitriiti. Ensonga y'amasundiro g'amafuta agameruka ng'obutiko naye agituuseeko, n'agamba nti agenda kutandika okunoonyereza ku ngeri gye bafunamu layisinsi. Era petrol stations ezo ze bateeka mu makati g'amaduuka kumpi n'amasomero, waliwo ne juice gye twayimiriza gye babadde bazimba kuva ku lwegayansi. Tujja kwongera okulaba nti tezizimbibwa nga bwe bamala bazimansiza buli wamu, zijja kwokya abantu baffe. Mukyala Musisi okwogera bino asinzidde mu nsisinkano gy'abaddemu n'abayindi abasoba mu 200 abagambibwa okuba nga bazaalibwa mu Uganda, nga bano beegattira mu kibiina kya Indian Association Uganda, ng'ensisinkano eno ebadde mu kibangirizi ky'abannamakolero eruggogo lunaku lwaleero. Mukyala Musisi ategeezezza nti wankubadde abayindi langi yaabwe yawukana ku y'abannayuganda, nabo bantu ng'abalala era nga nabo balina eddembe okulaakulanya kibuga n'eggwanga okutwaliza wamu. So tubadde tubasaba abasinga basuubuza amu babazaalidde kuno, so tubasabye batuyambe tukwatagane era tuwe tubiddewo bakkiriza bagenda okusiiga amalwaliro gaffe gonna 10. Omusasi waffe ayogeddeko n'ababodaboda mu Kampala okufuna endowooza zaabwe ku kiteeso kya Mukyala Musisi. Boyiza okweyalo ne siteegi ali okusala esente nga tujja kusobola zikola ki? Zisasula. Kyali basala esente nga tusobola zisasula. Kati ye Musisi bw'aba agambye nti ayagala tusasuza musolo, omusolo ajja kutusasula naye kijja kusinziira. Ibrahim Bwega yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Senga n'abo abagaba enguzi nabo balekera awo, ate kati tugenda kutandika nabo bakwata nga tubasiba tubavunaanibwa okwonoona n'abantu baffe.